Gavumenti yaffe ya Uganda yavaayo neteeka ensimbi ez'enjawulo ku disitulikiti, ku divisions ne mu bukiiko obulala obusobozesa okubanga omuvubuka weekulaakulanya. Sente zino ez'abavubuka gyeziri era abavubuka atandika dde ozikima, naye tuli mu kwebuuza muvubuka kika ki alina okufuna sente za gavumenti ez'okwekulaakulanya oba ez'entandikwa. Omuvubuka alina kye yeekoledde, omuvubuka eyasomako, omuvubuka alina ideas mu mutwe zasobola okuexecutinga ng'afunye sente, oba omuvubuka atandise okukola ng'alina omulimu gwe ayagala bwagazi kubanga ayongerwamu. Byonna byonna mu pulogulaamu y'Ekibooziboozi olunaku olwaleero. Nze Tica Kawuki, tukyali mu tawuni y'e Iganga mwe tusimbye amakanda tulabe ate embeera nga bweyimiridde. Abamu bagamba nti yeetaaga ne bawa omuvubuka oyo alina kyakozeeko ne bamuboostinga mu capital we, ko abalala nti aa baweeko ne ku oyo ali mu kyalo ayagala okuba nga alima ebintu bye. Lwaki sitambulako mu bavubuka bannayuganda olwaleero mu kitundu kino eky'e Iganga? Bo baazirabyeko oba tebannaziraba? Muli bulungi? Muli bamakanika ba kompyuta? Kantandike n'omwami ono tata baby. Emirimu gigamba ki? Emirimu mirungi. Iganga ali atya? Iganga mulungi. Obusuubuzi butambula butya wano? Ndaba mulina ebintu amasannyalaze bingi nnyo nnyo nnyo, kyeka temukola bubi n'akatono. Tukolakola naye ng'era si bulungi nnyo. Mukolakola naye nga si bulungi. Gavumenti yaleeta sente z'abavubuka ku disitulikiti gyeziri ne ku divisions. Tuli mu kwebuuza muvubuka kika ki ateekeddwa okufuna sente zino? Omuvubuka asomyeko, omuvubuka yetandikiddewo bizinesi ng'eno, omuvubuka alina ideas mu mutwe, oba omuvubuka agenzeeyo obugenzi n'agamba nti njagala sente? Omuvubuka eyandifunye ku ssente ezo yandibadde ng'alinawoko ku bizinensi gy'akolako. Yeetaaga kwongerwamu bwongera capital. Bufunze ng'ogenda mwongera mu bwongezi. Zino nga zino wano ng'olina bizinensi yo bweti, kale ng'olinawoko entandikwa nga bakwongeramu bwongezi. Ogenze kulonayo obukadde 10 ng'olinawo obukadde at least nga 15. Omuvubuka sente zino zebagaba zeetaaga okuzzaayo oba abavubuka zitwale butwazi kwekulaakulanya? No, zeetaaga ziddizibweyo, zeetaaga ziddeyo. Neeyanziza, webale. Bakuyita mukulu wange? Bampita Joseph. Mukulu Joseph, neeyanziza. Kambuuzeeko ne ku bavubuka bano bendaba banyiganyiga omutimbagano. Omanyi abavubuka ba kompyuta babeera ab'omulembe, omuvubuka atamanyi kompyuta kati okola ki wano? Ta muganda wange, kino kyokola ki? Ndikugigezesa kompyuta eno. Ogezesa? Ngigezesa. Eno mpya? Mpya. Oterezaamu okanika bukanisa? Terezaamu. Guno gwe mulimu gwo, gwakanika kompyuta? Gwe mulimu gwange. Ogumazeemu bbanga ki? Ndowooza nakatandika mwaka nga gumu. Omwaka nga gumu gwogutandikiddeko. Sente za gavumenti ez'abavubuka ez'okwekulaakulanya, muvubuka kika ki gwe gw'olaba ateekeddwa okufuna sente ezo? Omuvubuka nga yeekozesa, singa aba alinako ka bizinensi kaba yeetandikiddewo, kiba kirungi n'aba afuna ku sente ezo kuba ziba zigenda muyamba. Sente zino zibe nga zakuddayo oba nga si zakuddayo, tuzitwale kwekulaakulanya? Era nti bwe baba bazisindika nga zakwekulaakulanya, ziba zirina kukolamu ffe abavubuka tukulankulanye. Okimanyi nti gyeziri ku disitulikiti? Kyemba sikimanyi. Gyeziri ne ku division, genda ozikime. Ogamba otya? Tewali sebo. Oli DJ, oli mukozi wa kompyuta? Nedda, ndi mukozi wa wano. Wano ku dduuka? Yes sebo. Okolawo otya? Otikka bintu? Nedda, tunda bintu wano. Wano waani? Omukulu oyo ayimiridde awo. Omukulu Joseph? Yes sebo. Ama tuli mu kwebuuza. Yes sebo. Sente z'omuvubuka zino eza gavumenti zeegaba, omuvubuka kika ki alina ozifuna? Ateekeddwa okufuna sente? Era omuvubuka ateekeddwa ozifuna alina okufuna akasente ako ng'alina kye yeekoleddewo. So nga nti asobola okwongezaamu bizinensi ye, n'aba nga atambuza bizinensi ye, sente ne zimuyamba n'aba nga asobola ozizzaayo mu kiseera. Bizinensi gy'alina okuba ayinza okuba nga tagimanyi bulungi, nga Oluusi alina okuba nga nga gitandika mu mwaka gumu ne sente ne zifiiramu. Nedda, ogumirako obugumizi kuba embeera yonna weeba situation etereramu negaanamu nebigaanamu nebitereramu. Sente z'omuvubuka kwekulaakulanya yeetaaga zizeeyo mu bbanga kigoba oba olaba? Batuwengamu myaka nga 1.2 awo. 1.2. Yes sir. Bakuyita ani? Bampita Nicholas. Neyanza. Nicholas ani? Mukasa. Nicholas Mukasa. Madame manyi Nicholas wa dada. Ogumanyi owaffe wa Vipers. Webale nnyo. Salamu aleikum. Aleikum salam. Oli otya? Tojja kwogera mpola bw'otyo, ogamba otya? Ndi bulungi. Emirimu gigenda gitya wano? Gya bulungi. Oddaabiriza otunga ebipya? Ntunga ebipya. N'okuddaabiriza. Byonna. Abantu bakyaleeta olugoye nga emmese yalulumyeko. Okakasa Hajati? Bakyaleeta. Nga akamese kagirumye wano mu nkwawa. N'atalusuula n'agakandoba. Mukwogera okwange okyakuba ekiraka. Nkyakuba. Ekiraka ky'essaati okikubira ssente mmeka? 1000. Ate eky'empale? 1000. Wano wano manyi pale wano ng'empale yulise wano. 1500. Ye lwaki? Anti awo. Omulimu guno gumazeemu bbanga ki Hajati? Myaka 3. Myaka 3. Olowooza ssente z'abavubuka gavumenti zeegaba zeeteekeddwa kufunibwa abavubuka kika ki? Tandika oba myaka 25 mpaka mu myaka 40. Oteekeddwa ofuna ssente ezo ggwe nga ggwe kati wano? Naye lwaki togenda n'ozikimayo ku division oba ku district? Nze simanyi we ziri. Tomanyi we ziri. Naye nga bw'ozifuna ssente ezo weetaaga kumala nazo bbanga ki okuzizzaayo gwe bw'oba olaba? Kyagala nga mwaka mulamba. Mwaka mulamba n'otandika okuzzaayo. Neyanza bakuyita Hajati ani? Namulondo Mwajuma. Namulondo Mwajuma, nsaba Katonda akusobozesa okusobola okukola hijja ofuuke Hajati. Hajati, salaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Hajati, ogamba oti? Tewali. Bulungi. Emirimu gigenda giti? Okolera wano obadde olese lugoye lwo? Nange mbikola kale. Naawe okola kati. Ssente za gavumenti zagaba ez'abavubuka, muvubuka kika ki ateekeddwa okufuna ssente zino ez'entandikwa? Nga nze kuba nange ndi muvubuka. Kubiyina kuba bisaanyizo ki ng'ovudde ku ky'obuvubuka kuba ffenna tuli bavubuka? Bisaanyizo? Oyinza okugamba nti we muvubuka eyasoma yekka, bawa abataasoma nga balimi, bawa abavubuka abalina abatandisewo bizinesi, bawa abavubuka abalina bye bayiiza mu mutwe. Ffenna tuba twagala kuba oyinza okuba nga tewasoma naye nga toyina ki, toyina busobozi naye ng'oyagala okukola. Oli n'abeera nga yasoma naye nga talina mirimu. Kaakati tukole tutya? Tulina ziwa muvubuka oyo nga ggwe atudde wano? Nga nze kuba neeyiiyiza. Tulina ziwa muvubuka yeeyiyirizaawo kintu ki? Neeyanziza. Weebale nnyo, weebalire ddala. Tweyongereyokko. Tugenda kwogera ku nsonga si nnyingi, siri munnabyabufuzi nze tontya. Ensonga nze bampita Ticca Kawuki. Kubukedde pulogulaamu kuno, Kubukedde TV, pulogulaamu gye nkolako yeeno ey'okujja mu bantu ne tunyumyamu nze nammwe ne tumanya endowooza yammwe ku nsonga ezimu. Ndi mukwogera ku ssente z'abavubuka gavumenti z'ateeka ku district oba divisions. Nti abantu bagende bafune ssente beekulaakulanye. Naye abantu beebuuza tebamu tebazifuna, abalala bazifuna. Kiki kyetaagisa muvubuka alina kuba nakyo okufuna ssente zino? Gwe wali yagadde omuntu oyo afuna ssente ddala ez'ekivubuka kubanga alina ki? Alina bizinesi mutwe, bizinesi pulaani, alina kye yeekoleddewo atandise nti awo yajja kuba alina mutuwa atalina ddala. Tuziwaaniye zimala ebbanga kyo nga tetunnazizzaayo. Nze nandisuubire limala ngeri ebbanga lya mwaka mulamba. Muvuka alyoka ayizeeyo kuba aba afunyemu ekyokukola ye n'afunyeku akake atandikira awo okujja ne bizinesi yaba alowoozizza. Ayinza okuba yekozesa oba mulimi oba musuubuze ayenze nsuubule ku ngoye nti awo n'afunamuku entandikwa zeena ntandikira awo nga nikozesa edange kusinga edda gavumenti. Aye oluisi abasinga tebagifuna kwegamba ojja okweyagaana nga kabiri alinawo n'afunyeku okusinga azira irala. Kale kyaba nga tikiyambye bano abazira abalina nabongerwako. Abalina ate ne bongerwako bwongerwa. Ate bano abatalina ddala ne balemwa n'okufuna entandikwa osanga nti ate baliyambyeko. Gwe olugendayo abagamba ate oli mwana waani? Kati ne baagabale abalina omwasirizi bawa muntu gwe bamanyi. Oba ssente kyokka olwedde ng'alina ne bamwongerako bwongezi. Oba taata we bamumanyi akola mulimu gundi, aliko n'ekizimbe gundi. Eyanzizza. Taata mpa ku ndowoozayo. Ssente y'omuvubuka eno yaligenze ku muvubuka kika ki? Omuvubuka atandika okwekolerako bibye, atandika oba akalimo ke mpe kano kubanga afuna akasente ako ateema amaani bamuweeko ekiseera asobola kuba ng'akozesa akasente ako mala atandika okwisayo ekiseera n'ekibanga kitono kyebaweereza babawanga ekiseera kibanga kitono okwisayo akasente ako. Okay, sente zino zitaka kuzzayo mu bbanga ki? Ibanga banga oba myezi 9 omwaka awo. Bamuwa omwaka nga mulamba. Mulamba Kozesa then atandika okuzeeyo amagoba. Olwokuba bizinesi naku kino bantu bangi bali mu bizinesi nyingi tosobola kutaawo yatambulirawo. Kyanda yaba nebbanga limala omwaka mulamba naye akola atya yatandika kwisayo nawe sobola kumuyamba awo. Eyanziza neyanzeege. Mwebale nnyo muganda wange okumpa ku ndowoozayo, mwebale nnyo bataata. Kaneyongereyo mbuuze ku bannayuganda abalala, mwebale nnyo. Iganga mulungi, kitundu kino abantu bali friendly. Ogamba otya? Tewali. Obulamu bugamba ki? Obulamu tebulina. Bakuyita ani? Bampita Hamis Lukaba. Bakuyita Hami? Hamis Lukaba. Hamis Lukaba. Hamis Lukaba tweyongereko wano kati ni bwe tuti. Hamis Lukaba olwaleero ndi muyiganga muno. Mwentambulira ne baganda bange. Bwe twakoze. Tuli mu kubuuza bannayuganda ekitundu kyammwe kigamba ki? Iganga ali atya? Iganga talina tabu. Okugyako ng'embeera bw'ogitegeera babeeraawo nga olaba kati tetulina light, security lights tetulina, tuyitira mu nzikiza kati ne tubeera nga tubeera ku bunkenke. Ekirala olaba kikyafu, just lwakuba tonayitawo ku street z'emabega eyo. Naye emabega wakyafu. Woyitirayo naawe gyagamba walaayi bye boogera si bifu, ate obimanyi. Kale kagwe muvubuka munnange olwaleero ndi mu kwebuuza ssente z'abavubuka ze bagaba wali oziwuliddeko? Naziwulirako. Ssente ze bagaba ezo bw'oba waziwulirako wali ogezeko n'ozigobako ozifuneko? Sirina access kuzo kubanga bagamba z'abavubuka ne mumaliriza nga ate olaba nga bantu myaka nga 45 be bali mu kintu kati olaba bali mu kufuna ssente zino. Nga naye bagamba z'abavubuka. Olowooza ssente zino muvubuka kika ki yalibadde azifuna? Omuvubuka yalibadde ng'azifuna okusingira ddala yoyo ali awo ng'alina obwongo obeera awo nga n'otandikawo like nze natandikawo ka projekiti kange ka layisi ka nkoko kulunda nkoko nansi. So kati mba neetaaga baaka. Otunda zino loko? Loko. Sente Amisa agamba zeetaaga ku muvubuka nga ye alina projekiti gy'atandiseewo entonotono. Sente zino in case ng'ozifunye olowooza twetaaga tuzizeeyo mu bbanga ki? Nze just emyezi ng'etaano egyo gimala. Omaze okuzikolamu ky'ozikolamu n'otandika okuzzaayo. Ziba kiwedde. Neyanziza Amisi. Amisi yagambye nti projekiti zino zeetaagamu ku bavubuka. Webale nnyo Amisi.